ebera Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishide mwebale kulaba mwebale kugoberera 0 7 0 9 8 5 2 ngoye na wenna ayagala okutambuza ngo tuze ku kisaawe entebe gyoba okubako obosenike message ku WhatsApp kale mwena mwena mbagala nnyo yonaje musinziira oba oli UK America Canada wano mu Africa Middle East yonna mwebale kugoberera mukutu guno kuba mutuufu tulabira ddala ebintu bitambula naffe tujja kubeera okubaweereza buli lunaku buli lucha musobole okubeera nga mwegatta ku bantu oba ku nsi y'abamanyi genduse nago nono ganaku abantu abaweerera ddala bataano be bafudde olwaloole okulemererwa omugoba waayo n'agira enningula ennume y'ekigo ate bo ab'ebijambiya sayidize yerengo basse omutuuze omu ne balumya abalala babiri kale abo bonyini bonyini bwe tugenda okutandikira omwami Galiwango Paulo myaka 36 Kosane Mande Ronald myaka 52 ne Sebwana Ibrahim myaka 47 ngono mwattu yafudde ab'ebijambiya kigambibwa nti baabalumbye ne babakolako obulumbaganyi zaabadde ssaawa nga 4 ez'ekiro sayidi zeeyo ebyanjiri abyanjiri ndoza mumanyiyo ku kyalo byanjiri eyo erwengo mwattu nebasobola okubanga babatematema omuntu n'akutema omutwe n'atema neeno paka woofa nonno kigambibwa nti ekyasinze okussa Sebwana Ibrahim nti aba abadde batematema abantu alina okubanga yabadde abamanyi weebalo ne bagamba katumalirize nonno omwami ono ye abadde atunda ffene era muganda we yavuddeyo n'agamba nti yabasembye okulaba ku muganda we nga nyuse mu kusala ffene bwatyo n'amugamba okimanyi nti nfunyeeyo agenda olunaku olwaleero muganda we n'amugumya n'amugamba bijja ttambula mpolampola musajja wattu n'ayolekera agende waka nga tamanyi nti nno agenda kubanga attibwa oba atema temebwa ab'ebijambiya nonno bakomyewo naddala sayidi zeeyo e Masaka bayitiridde bazze bangi nnyo ab'ebijambiya mubajjukira baliwokko mu biseera awo ne mugamba nti aba 2010 be balina okubanga be batema abantu abamu ne bagamba nti kino ne kino ne kino ne kino ne kiri naye mwattu okuva we bakwata omwami Abdalla Kitata ne bisooka bikendeera muko ne IGP yaliko biseera ebyo kale Kaihura naye n'alabika okubanga bamuwumuza ne bateekako Martin Okoth Ochola kati ate bikomyewo buto tetumanyi mu kiseera kino eno mugenda kwekwasa baani kubanga mu butuufu kati baba abantu basatu omumufu batemeddwa kumpi tebanayita na sabiiti bbiri just kiriwo obubeezi mu nnaku nga 8-9 abantu battibwa ekyo ekintu si kirungi ye kyamaani w'ekitundu kino eno amanyikiddwa nga John Bosco Matovu yavuddeyo n'agamba bannange ebintu bino eno ebikyamu byongedde mu kitundu kyaffe era twongeze ku security naye yagamba nti abantu tebakyayagala kukola abaana naddala abavubuka beesuulire gwa naggamba tebakyagalirako ddala kukola omuntu n'omusanga ng'ali ku luddo ali ku matatu ali ku kino tebali mu kukola mutuufu ne byongerera ddala okubasobera ye DPC weerwe nga amanyikiddwa nga Francis Okong yagatteko n'agamba nti nno bagenda kwongera okunoonyereza abaabadde emabega w'ettemu lino era banaabafuna bajja batwala mu mbuga z'amateeka mu mbuga z'amateeka babavunaane emisango nono guno omusango ndowooza gubeera gwa manslaughter mada kiwulira kitegeeza nti kitono nnyo gaba mayisa naye mu butuufu omuntu w'otuukira tebaatema omuntu olaba abantu abamu n'enkoko ekulema okusala n'embuzi n'ekulema okusala n'ente n'ekulema okusala okiwulira nga gwe ky'okomako gamba nti kino nzise kiyenje nsiri kiku ebituku byatambula byabuna buli wamu kiku nkukunyi ebyo bikumalamu omusaayi naye kati gwe omuntu n'odda ku muntu munno mutuufu n'omutema ejjambi yeesooka
n'omutema eyokubiri ngera gw'olyoko towuliramu kusaasira mutima gwo bannanga ekintu ekyo kibi nnyo ddala. Kati nno ebyo nga tubitadde ku bbali, yo Fuso yasse abantu bataano banene nno nga bagibaddeko. Kigambibwa okuba nti mu Fuso eno kwabaddeko abantu 10 ng'abantu 50 nono banene bavuddewo n'ebisago ebyamaanyi, ate abantu bataano bone basobola okubanga bafa. Bino byabaddewo eggulo limu ku ssaawa emu eyakawungeza oba ey'olweggulo. Bwe batyo Fuso eno kigambibwa okuba nti yalemereddwa okusiba, yabadde tesiba ndoza Black Singer zaggwako. Bwatyo mu kifo ky'okuzinga ekkoona butereevu oba kyobaki, ye yazze direct n'abayiwa, kuba kubayiwa n'abawaayo. Omanyi waliwo abatakisi abamu ate oba bano abatambuza abantu agamba mujje mbatwale Magombe. Kati ono mwattu yabayiyeyo kukananga bataano, bwe batyo balusuddemu akaba, ate 50 ne batwalira oba ne batwalibwa awo mu ddwaliro saidi zaawo. Ebiromeno byabaddewo ku luguudo olwo oba mu bitundu byeyo Kinyala, byabaddewo saidi zeeyo ndowooza mu bitundu by'e Hoima. Mu bitundu by'e Hoima bino ebintu byasobodde okubanga bibeerawo, era nga mmotoka eno yabadde esaabaza bikajjo bya Kinyala. Bikajjo bya Kinyala byabadde esaabaza mwattu ne balindigula ekigo era bataano ne bafa. Naawe saidi zaawo ekitebi abamanyiwo kitebi star wankulu ku saidi zaawo kalina mwagitegedde eyagwiridde omuntu omu n'afiirawo. Yagudde mwattu obulagajjavu babutadde ku inginiya, kuba kigambibwa okuba nti yabadde ya fulo 5 naye nga bagitandika mu COVID, ndowooza ng'ayagala bagimalize mu COVID. Abantu balina ssente. Kale nga kasisi we bagambye nti kalina eno badde bagimma semiti nga bagikekkereza, kuba kyemmanyi kati kalina eyo mitayimbwa girina bba migumu, kuba ekikola kalina andowooza semiti, enkokoto kusa n'emitayimbwa. Ebyo w'obikekkereza oba owedde, kitegeeza kidi kalina wetukira okubeera ku fulo ey'okutaano. At least ko kola fulo zibeerenga 3 oba 2 naye nga weekakasa nti akasenyu, sementi, emitayimbwa bwekuba gwa 16 gw'oba oteekamu muve mukozi emitayimbwa gya 16 gye girina okukola ki, okuzimba kalina. So si gino egya 12 mwe muzimbisa kiwulira, n'olaba emitayimbwa nga gyonna giringa gigonda giringa susiji mwattu ng'ozimba kalina. Gy'omanyi nti nno abantu bakati wuuyo fulo 5 ziri ku ttaka, so nga te singa wazimbako 3 nga zooka kasandi zino ngumu zizimbye ngumu yalibadde ekyali erosi nnene. Ate abantu abatera okuzimba ebyo ebikalina obezo kalina batera kubeera nga mutuufu bafunye looni mu banka, kati simanyi oba insurance awo erina weyinza okusasulira ng'obulagajjavu bubadde lulo. Nonno kati baagasseko ne bagamba nti bali mu kunoonya inginiya w'ekizimbe kino. Muvubuka ono yafiiridde ku kino ekizimbe y'omundu oza kuwadde bakuumako oba bakalabaalaba kweno saiti era ng'asulawo. Mwattu ekisobola okubanga kimuziika era oluguudo ebyentambula byasoose ne byekwatamu awo nga teri n'omu asala teri n'omu adde eno. Oluvannyuma mwattu bazze ne bajjawo mabulooka bikibiki byonna byonna ebyadde biyise mu luguudo ebyentambula ne biddamu. Naye mwattu ekintu ekyo si kirungi, mwenna abateekateeka okuzimba n'okukola ebintu ebyo by'okuzimba muba mulina okwegendereza. Muveemu n'ebyokwekekkereza, oba okibanyi toyagala kekkereza sizimba ennyumba nga ya wansi naye kasa kibeeramu ndowooza kalina si yakekkereza, oba wakubibwa wa silaabu nga ngumu naye gw'ona akekkereza ojja mayiza nga gwafiiriddwa. Kati sente nyinyi ezamenyekedde wane tusobola kuwona musenyu nti oguddemu okozesa sementi yagera toyinza kuddamu nkola ki mufuna. Kale yennyini kalina kyaliko ssaawa zino eno kyemmanyi yeye kaika yakimanyi ayinza n'okubanga takyabitegeera. Nze Segawa Mulishidi.